Okimanyi nti waliwo abaana b'abantu be baalonze amakubo n'agenda playing sex olw'okuba anoonya wa kusula. Ekivvulu kyalowooza nti we yandisuze bakikansolinze. N'agenda afunirayo olubuto lwatetegekedde. N'agenda afunirayo endwadde zaatetegekedde. Oyo tomumanyi. Naye ng'oyo omuntu afunye obulwadde obwo, enkya yagenda ozaala omwana nga olaba Becky eyafa nga baamuzaalira mu siriimu. Ng'omwana oyo gw'agenda ozaala ye mwana wo gw'ali mu buyinza. Kuba togenda salirawo muwala wo mukazi gw'anaayagala, togenda salirawo mutabani wo mukazi gw'anaayagala, togenda salirawo muwala wo musajja gw'anaayagala. Sawa ya lero mwana oyo azze mu kifo kino ng'alowooza nti Bobi Wine w'anaamala okuyimba ku ssaawa nga 7:00 tujja kunjoyingamu ng'abanuupu tunyumirwemu kisingako tuzinemu tubeere mu kisaawe kye twasabye n'emirembe tukakane tusondere bannaffe ssente nja kuddayo mbannyonnyole nti ensonga eyantutte yiino mugadde ekivvulu talina gy'alaze. Saagala olowooze nti ekivvulu ekyagaddwa kigenda kuddako ku disikasinga mu bintu eby'ekisiru. Bannayuganda muyige okuboola, muyige okuboola. Nalinnyeko mu luwombo badde simanyi kyendi. Natuuse mu ggwanga lya Dubai nga teryammanyi, teriyategedde nti nyingidde. Abasinga banneekanze mu luwombo. Natuseyo ng'omuntu n'empunga. Ng'abaana abasinga benda ku TikTok b'ensubiro bali mu nsi zaawa, naba abansubiro bandi mu Amerika ne banneekanga nange ne mbeekanga. Nene ndaba love eva ku ntobo y'omutima gw'omuntu eyaddala amazima ga Katonda Museveni abantu bakoowa. Ate ebintu by'ogezaako kkola ne mutabani wo byeyongera kakasa abantu nti watya tolina kyozaako just bukoowu. Ate n'akubalira ali kkafu. Nzijja nkunnyonnyola. Natuuse ku luwombo ne tunulira omwana w'omuntu nga talina kiddako. Wabula nga buli omu yeebuuza waali. Sawa ya leero we njogerera abaana b'abendi bakyebase ku luwombo si wowoka. Suubira ate base ku luwombo baamutegudde. Kati abasajja suubira balina we basuze nga beekukumye bwe bati mikwano gyabwe. Baalimba birala olwakino. Naye saagala olowooze nti ekivvulu kya Bobi Wine kyokka kyasoose okujja mu ggwanga lya Dubai. Abadde ng'ajja ne gavumenti yatidde kuswala kubanga amazima ga Katonda ekivvulu ekibadde kigenda obeerawo kibadde tekigenda beerawo mu Dubai. Kyemmanyi ne bapromota abakitegese bali ku macupa. Kibadde tekigenda kubeerawo mu ggwanga lya Dubai. Ngenda kujja nkubuulira ensonga. Oluvannyuma lw'ekivvulu kino njagala nkikolere seri za video okutandikira ku part 1 ngenda gita sawa 8 emisana. Nkikolere seri 12 ngenda kuzikola. Olw'ennaku gye nnina ku mutima na kino kye ndabye Dubai. Bobi Wine yali azzeeko Dubai. Era Museveni saagala ba promoters manyi ba blogger ba Ben Yalemu bakujubise nti oyina win ku Bobi Wine togirina. Wabula weeyongedde kwennyika. Museveni ne government yo ne kiwotsaba nicyo kino kimuwozi mu kiyikire ndusu biki mweyongedde kwennyika ababalira mufu. Mufu lwakuba muli mu ggwanga eryetiririra. Muno mulimu abaana abamanyi ennimi z'abawalabu.
Museveni wanyonyodde mu luzungu bana abantu bawa no luzungu balufuula bwe bati nyukuta nezitunula waggulu abaana baludde muno nga wabagoba mu buwalabu nga baasibye ero ne bagamba katulabe face yaffe ne kansomese muna Uganda ekyagudde ku Bobi Wine mu ggwanga lya buwalabu tebagenda tutuulirira zinesize tulika amini yaziwolako sente nga tebalina kyakulya. Kati mumbera yo namu na Uganda, njagalo chimanyi, nchechivulu cha Bobi Wine sicha soso kujako mugwangali ya Dubai. Wabula, wabadewo kuswazibwa. Mwasituse mubonji, mwasituse kuluamu na Uganda, mwazizamu Bobi Wine amanyi, Bobi Wine amanyi. Teba kulia, ntichina yo chamu ugude, ainane biya zude bikusifu, biyata sobola kunyonyola. Yabadde takimanyi nti n'omubangale n'owegwange ddala asobola okuteeka mu kakofiira ka lwedi akanoonyerezeeko abuuze lwaki Dubai yonna ejjuddemu obukofiira bwa lwedi. Kino kiina we kitadde Uganda, kiina we kitadde Bobi Wine, tebakulya zizo. Agenda obikunyonyola yenzeze ntya nnyo okwogera ebyaswakaba. Mba kwogerera bino bintu kata. Wani ngambio ya samachi, omanye chiri ya Dubai, natuse Dubai teri ya tegede. Na Abu Dhabi, neninye motoka ya sawa kumina muna, ya sawa emune dachikana, nentuse Dubai. Nentuke Dubai, nefuna hoteli kwenye asula, nefuna wena ambela, nenke tembela, nenjitegela. Nenesitula nengenda ku event wezabadde nenga kati byemba nnyonyola byonna ninge yabaddeko obw'omwoyo bwe ngamba nanyumya nti ebintu bino ng'omuntu tamanyi byennyumya nalabye love ensene tegedde love n'olwokuba nti tuyina love mubatulabe tuyina love mubatulabe. Abama TV banji na balabi. Bazeno. Bakomedia ni banji. Omuli nono gwebadu bade batadeka ni senga sebanga. Ba mulanzi. Senga sebanga yali mulutaloji. Mwanzi ndika kila kambuzi sikuweka wafuka. Mwabade balanzi senga sebanga anti MC. Yali mukome mulutaloji olale Bobi Wine mubuyinze. Yatwega tako mukampeini. Yasibibu wako ngaba sibaba lala. Yali muluta kitabaddeo just bakampo medde ne babukira ne bakakatubereo luno olutalo lwa munda lwa abaana abayiyewo omubira solo okweteekako baleka tukome mu byambalo wabula tuyolese action eri eggwanga lino. Ekintu kye bakoze ngaffe mulo ngaffe. The Baganda says the chojo man chinyaga bitono.